Etofaali lino lyeryaviirako obuzibu lyavaako obuzibu. Accountability abantu bagamba accountability eriwa. Bantake babuuza accountability eriwa. Livudde ebunyolo ligenze ebusoga likiridde Ankole likirire lyambuse Dubai liyingidde America liyingidde Sweden liyingidde Europe. Accountability ereeta obuzibu. Abasajja nga Bantake bagenda boogera nti abaana bansitusa akabbo ne banimba okukola TV ne basibira ebyuma byange mu revenue nga mbiguze ngenda obalo bijjayo nga batandise BBS telefina Mayiga ne Freeman Kiyimba. BBS yani nkutidde ya Kabaka Mayiga wetwogerera bituli bingi kyetugamba nti obukolwa bukwetayiridde bugenda kulya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Balamusiza mwenna abatulaba amanya yenze Sakozi Farouk wano wendi ndi ne All Access. Sozo Property Consultant ya sponsoring akadde kana. My brother. Your brother? Sozo. Mvubuka taina gondi. Taina tabu yonna Sozo a improving the Uganda. Edda tumanyi oteka bintu ne bikubyera mu nyumba biki tuigoba ne nyumba eziri brief ebintu bikwata byotainako mugaso biwe Sozo yabikolemu omuki omulimu. Okay. Asangibwa Kamuli Kireka Kamuli Road awo namba weziri awo ku scroll. Mambo restaurant kapirawo akasawumu nga yiye banne vivi. Tukawola be restaurant ubulire restaurant ze yayiwe vivi emubiri Mambo restaurant abana bayina basangibwa Mambo before bayina bingi naye kati ze kyendi ambassador kye kya UK Mall ka niyo genda yo die kabala mbera nye munyonyonga nkuba mu kapira mpitawo naye nabo bebuuza nzija ddi ku lusane wali pira Faruku osike enkoko oluliba ne Mambo yayiwa banne vivi naye veyeyo isimanyagala tumeteme ensonga babadde ku train nga babadde ku nyonyi nga babadde ku boda nga babadde balinze era zirize tumisinze abantu goma nkyono bagamba tugenda bamenyera omanye ebintu byatabuse kati Kampala bintu bya Kabaka byatabuse bintu bya Magogo mpuli naye bamutaddemu abana Uganda kajanja yemwe Bafaruku mwe mwalimba abantu ebyobufuzi bibweddewo kati mubuukira buli kimukoze eki kyemusanze retreat ki awo basuze bagenda sasulawo ogenda wulira nti tebasasudde wote. Museveni agamba abayimbi teri bata kakati ebyo byonna bayimbira online tugenda bitematema obitegeere tutandike ndowooza ne Katikkiro yagambye omusajja alaje ya muluma Ssaabasajja alaje ya muluma abalala bagamba omusajja ensigo tayina ensigo simanzi zalwala kakati njagala tutandike ne speech ya Katikkiro tukimenye wajiwulidde najiwulidde Katikkiro yabadde alina kwogera atya Katikkiro yayogedde bulungi nnyo Mayiga yayogedde bulungi in fact tetufunanga yokko Katikkiro bano bajjebbi Walusimbi bali boogera ki simanyi mulwanya mulika boogera kya mumanyi asoobanga bano abambo wa bapapa bayina obusirikale yenna tetukyawulira byakola ki yes tulina okukkiriza Faruku nti Mayiga put up a new face ku Bwakabaka bwaki bwa Buganda era Mayiga ye yasooka okwagaza abaana abato ebya Kingdom kumuliika n'oyo Dani Mulika abaana nga tebali ku bya Buganda wano Dani Mulika babiriko tukube mu Dani Mulika tochi anti opposition ali sad yes ali sad nkubulidde ali sad nnyo kiche kimufula okuba omukaawu anti kati ye Dani Mulika bamujjako nga talina achievement okakasi achievement kijitulage Mayiga masengeri amasiro wadde tegaggwanga buki bulungi ekyo kiri mu African state ki atulaga abaana abayagala obuganda abato ki complaining all the time complaining agenda asitulenga gundi ngoli munne yagenda asitula briefcase ya Besigye okiwulira looking into negative all the time. Dani Mulika ali sad
Chechi mufula sad. Simanyi kwa talina ya achievement emujjukirwako Mengo eriwa. Simanye nono, simanye nono. Katikira atugamba twegemese. Dani Mulika agamba abantu mulane data tusoke babayigirize ku kwegeme. Kabaka yegemese zimpologoma ne nabageri kati tuwa tukyalinda. Tulinda ffe. Saabalwanyi yegemesezza ne maama bulamu we. Tulinda ffe. UPDF tukuta abasirikale baffe begemesezza. Do you know how much we spend on UPDF? Museveni yegemeseza gwe gundi Dani Mulika kano ogamba tojja kwegema. Katikira atugambye. Bannange genda weegemese ng'obudde bukyakola ki? Museveni watu yabalabula ku siriimu ne bagaana abantu ne bakunkumuka ng'obuki? Abanywa eddagala weebali. You get it? Kati tunagenda tupoliticizing buli kimu. Mukatiko yagambye nga tetugaana Colgate. Abazungu bakoze Colgate baagala tumusanyise tufe. Okitegeera mutemugemesa abaana simanyi bonoogemya abaana bajja kukola ki? Beba abalwaza abaana polio edda bamulika era beba abalemesa abantu okugenda okwekebeza. Museveni ng'alina campaign genda bakebere siriimu otegeere status yo ofune obuki obujjanjala kyovola siriimu yagwa. Museveni yasensitizing abantu ne bakola ki nga kyaliko ku covid. Mulika n'avayo Mulika bali sad. Mulika chechi mufula sad. Talina achievement we yabeerera Katikkiro gy'ayogerwako eriwa. Fundamentally Mayiga ne bwagenda leero waliwo atamanyi Masengere. Mulika plani ya mbo plani ya gondi yali agirese. Plani ki? Plani tuli ku plani wa tuli ku Masengere. Plani yemu ne Masengere getting a plan chechimu. Plani ki? Yagamba Katikkiro mbo Katikkiro yagamba mbo ekizimbe kiri mu bilioni nga 2 yamugamba bilioni 8 ze zino okuzimba ekyo ki. Engineer Mulika engineer. Simanyi. Njagala okutegeezaako Mayiga yayogedde bulungi ensobi ya Mayiga eri egi eriruddawa eryemu twagala tumusiige busiizi kati twogere ebizibu bya Mayiga nti biki ebimuleetedde socio economic transformation gye tulimu yajjawo order mutwafunanga formal communications mu bitongole ebyenjawulo nga institutions za Buganda edda kyogaa Kabaka ayita lwala yali alwala wawulyako ku nsasage ng'eno. Ensi abadde taken over by social media nti abalangira abato bannalinnya bonna babeera ku social media they pass over information to different people abatali babuvunaanizibwa. Emitimbagano ne gikola ki? Era Nnalinnya yakwata omu ku bannalinnya ye yawalumbu ya Katambi kubanga tebaagala Mayiga baganda ba Kabaka. Kati omuliro gwe muterawo Katikkiro tegugwanidde. Ekitegeera kubanga Katikkiro alaba Kabaka formally. Batabani ba Katikkiro mukyala we ne baganda be ne bakazi ne bamulaba informally. Etegeza ne waba mulina mu boiling yonna mwani badde obusungu mu buteeka ku baganda ba Kabaka oba mukyala we Najjinda. Yes. Najjinda? Yes, kati Museveni n'alwala n'avaayo ng'agiza ate onenya ofuna opondo. Tunenyani? Family ye. Kubanga ofuna opondo alina waakoma mwogezi wa government. Alina watatuuka. Yes. Kakati Mayiga y'obuzibu bwakoze overlooming Lugambo. Bannalinnya lwe batambuza ku internet nti Lumbu yebuuza nnyo Kabaka. Lumbu si kyabimanyi. Tabimanyi bannalinnya nange bankubiranga. Okitegeera. Ne bati okuwaali wano e Uganda information baba bamanyi gwe bajja kukwata. Bawa bali bweru. Nange bankubiranga e Sweden baganda ba Kabaka. So social media eno oba social economic transformation eyonoonye ebintu ebya democracy nnyo kubanga culture yaffe Buganda structure yonna eri mu dictatorship wano we tuli mu Africa. Olina okubanga tolaba mutanda mukaki mukamwa toyinza tambula n'omukuba muki mugongo. That is true. Okitegedde kati n'obulwadde bwa Kabaka buba fomo. That's why Mutesa we yafe London yafe emyezi egi abantu bamanya wayise mwaka. Yes, a society is prepared. Wabawo omuntu omukulu waati ali prominent. Magufuli lwe yagwa wansi lwe yafa. Omulambo ne bagutwala ne Kenya ne baguzza.
balaga abantu nti Magufuli ajjanja bwanenga Magufuli yakola ki yafa ensi bwe bazitegeka kati emikutu emingi n'eddembe ne democracy in courts ayononye ebintu biki. This is why nkugamba democracy has been more harmful than good to Africa. Batu ekintu kinene kituluma ne tutula kikola kigaya kakati Katikkiro Mayiga n'abaneyo vacuum ekyokubiri yajjanga muto ng'alina style ng'alabika bulungi ng'ayogera buki n'ayagalwa nnyo wano mu Buganda abantu abalanga n'okugamba mulabamu ekirala future president future gundi obukyayi buva mu yajjalina okwagala kungi kiki ekiganja anti ekintu ky'ofeeding amatu after time abantu bakikola ki bakipiikinga Besigye yakubwa ekigo omusajja ogwo mirundi otyo simanyi Besigye akuma lujjire balega Besigye akolera Museveni emyaka eki akalulu kage notuka kano nga Besigye tayinza kesimba kakati mirundi ajja chapa mu nnyuma simanyi ow'ekimemeya Mayiga abaana bawulira ku social media azaala nga woolaba nti omubiri ofuna virus ya HIV netta white blood cells noba ne weak immune system kati ekifuba ne kiyingira okuddukana okolola kibumbo kakana ng'oli kuki kati mirundi ye virus eyayingira Mayiga ne Besigye newa netta weak system zaabwe immune system kati neyingiza obukolwa ensiri y'ettaki nejja omusonso gwe student ne gujja okitegeera kakati ne byatacking from all angles kyetugamba nti obukolwa bukwetayiridde bugenda kulya kakati Mayiga naggwamu ekitiibwa ng'akimumazeemu yaani mirundi why bali bamuliika baali bazibu ba confronting abasajja bakulu bali mu late evenings of their life bamulwanya ki muli here comes a Katikkiro ayina ba agement. Do you get it? Kati mirundi ati Mayiga amukunkumula ki bukunkumuli amuteka kati mirundi wamala omukunkumula Muzata n'amulumba Muzata bw'amulumba gasumba luyitawo emiyayu gyebweru ne gitandika toyinza wona kyenkunyodde nti mirundi was the virus of Mayiga as he was for Besigye bwe yayingira mu system zaabwe weakeninga immune system zaabwe mirundi nakwasa Muzata teyamukwasa nkugambe HIV bwe kuyingira virus yo mulimu gwayo kutta white blood cells zo obere nga oyina weak immune system kati batta immune system ya Mayiga nabanga ali weak ku bulwadde bwonna nkuga ensiri y'ettaki nejja omuyayu gwe student ne gujja omulala ne guva America ne attacking from all what angles nofuuka weak Mayiga kyalina ekitiibwa wano ayina tayina abantu bonna baadde bamumanyira yenzenzeka ayimirira ku nsonga nekugaa no Mayiga wano mwakyuzingira ki bwereere why Kabaka is a normal person alwala afuna omutwe agende manju akola byonna byetukola ayina blood systems nga zaffe he can get sick he can get a stroke shock high blood pressure attack cardiac arrest byonna Mosso ali 66 bw'obeera 66 buli kintu ekikutta tuyinza kikonsidaringa nakyo death Museveni ne bamukuba sasi nafa tuyinza kibala nakyo ki death so Uganda subconscious mind yabwe ino balaga nti Kabaka muki muntu ekyokubiri Kabaka takola nko contract wano tayinza kuvaawo kufa tayina contract miskini mu maaso ga Allah nga ffe ebitibwa byakuno kuki ku duniya naye mu maaso ga Allah miskini nga ki nga gwe nga malayika tunumauti yakedde nga leero emwetaaga aba alina okukola ki okugenda tetulina vacuum however kuba tulina crown ki prince already ajo taking over senga Kabaka aba asiiridde so there is no big fuss isima nsonga ki ezisinga okukubya Mayiga because toyinza kuŋŋamba nti mirundi nakkuba Muzata nakkuba Gashumba nakkuba gundi nakkuba ono nafubutuka eno kati buli omu amusobola anti Mayiga okimanyi nti buli omu amukuba kati buli omu amusobola Mayiga obwa Katikkiro yabuteekako value
ate mulika bayina value Mayiga kye kimukubye oba waliwo finance anti ebyo byonna Mayiga ayina ba agement naye kyegambye first thing nti Mayiga yateeka ku bwakatikkiro value bamuliikaani yamuggulira ku kkubo oyo kyekimukubye ekimukubye fundamental okugaye bano ba agement be bagashumba bamirundi kino ekitiibwa gwe okimanyi katikkiro kwejja emyaka okimanyi nti bagashumba batya n'emikolo Mayiga kwali kuba newoba omunyigidde ate olina okuteekawo ekitiibwa kyani eyo lulu namba 1 era mirundi waba akuba Mayiga akulaga ti ebitiibwa simanyi emmotoka ezimuggulira okitegedde kati kali kubanga before mirundi teyalabako Mayiga mu ekyo ki position gwalabye wano mu nkoba za mbogo gwalabye wano kati bakere bawe Ssegono ba vice president wano anaba n'ekitiibwa buli muntu ajaga maaso nkanu okitegeera bamukuba because factors come senga omuntu mubeera bakonte ki contemporary mu agement ekyo kimu ekyokubiri n'agenda akola popularization y'ettafaali buli muntu n'emukutula it was Mayiga to cross over all regions and tribes and kingdoms to collect obwagazi bwali bw'amaanyi obwagazi obungi tebuyinza butaleeta ba devils ki advocate ettafaali litambudde livudde ebunyolo ligenze ebusoga likiridde Ankole likirire liyambuse Dubai liyingidde America liyingidde Sudan liyingidde Europe accountability ereeta obuzibu abasajja nga bantake bagenda boogera nti abaana bansitusa akabbo ne banimba okukola TV ne basibira ebyuma byange mu revenue nga mbiguze ngendo balo bijjayo nga batandise BBS telefina Mayiga ne Freeman kiyimba BBS yani nkutidde ya kabaka bayire no nene kakati ntakanyiga akola ddero temulemerera teyina wadde baki viewers kati ejatambula naye ayogera alina obikovu abaana abo Mayiga mvubuka omuto never came to the kingdom to work for peanuts si mumbo wanga bano bamuliika yes as a young educated lawyer okitegeera yes so kati achievement za Mayiga nezireeta bamirundi bagashumba ne bakuba ebituli Mayiga we twogerera bituli bingi naye nino bizibikira tojja biso nkutidde bingi etofaali lino lyeryaviirako obuzibu lyavaako obuzibu accountability abantu bagamba accountability eriwa bantake babuuza accountability eriwa ate nga yakwata akabba ali disgranted ntake okategeera kati whatever story Mayiga can bring out ntake will defeat kwala twagamba olaba mwagoba omusajja omukulu ne mumuguza ebyuma by'obwerere kati yakola ddero taata noonya agigula okitegeera that's the problem nenga kabaka yali yeetaaga ki kabaka alinga Museveni we yajja mu power when Mutebi was crowned as king he needed older people kuba bakatikkiro so as to pick a leaf ne Museveni we yajja mu power yaleeta abasajja bakulu ba Samson Kisekka beyeteeka okuki okumpi asobole oyiga fundamentals Mutebi olwamala oyiga fundamentals mubamuliika kati zine muliika olweggulo tunyumye eki aliyo abasajja n'aleeta agement we almost ebintu basobola kakati Mutebi olweggulo waba tali kabaka Ssaabasajja waba tali mu bino asobola oyita Mayiga ne batuulamu bagenda ku lyato emunyonyo Mutebi ayinza okugenda ne muliika yali alinnye ku lyato muliika talina byagamba kabaka amubuulira bya mulubiri byokka simanye nnono simanye gundi bya mulubiri naye nga kabaka alinayo life without lubiri eyekivubuka muli wa ssente amanyi n'okugenda mu Formula 1 kabaka yes so kati ekyo kyekyalatewo obuzibu baganda ba kabaka ne balaba nga connection ya kabaka ne Mayiga ekutte vibe y'amaanyi because they are almost agents okitegeera kabaka tasinga nnyo Mayiga ali 59 kabaka 66 yeah connection ebera ya amaanyi ne muliika 82
nkutidde ali ku floor ya kina ku mapeera waggulu ali ku mapeera ayagala kowa yeewunzike wansi yeekuba ennume y'ekigo kakati ne Museveni yakikola after time n'atandika oleeta abaki ba agement n'abakutula amaze bajjamu byabaagala bakiseka kakati Mayiga afuna obulamu obupya ye ne Kabaka bannalinnya banyiiga tetukyalaba bulaza tetukyalina access ku bulaza abaluganda ba Kabaka baba baagala bintu byabwereere wagamba muwe sente mukole ki muwe in fact Mayiga yaleeta accountability mu lubiri yali teriwo eriwo obana yo insonga yemuko zavirako structurinze buli njagala okugamba by president Mayiga ne bwanaavaako humiliated waliwo ebirabikako era nga nkakasa generation eziri eriwo yemanyi nti bakatikkiro batandikira ku Mayiga bamulika babeera biradda mulika kimwe abaana tebamumanyi abaana batonda bamanyi Mayiga kati Mayiga yabikka legase ya mulika nanyiga abagamba ngo omusajja wa malala bichi of course kati mubadde mwagala atambule ng'enkoko ekubiddwa enkoko nga mulika ati Mayiga mwana muto yes wadde mboteekamu kaddayi n'asala ka French cut n'akateekamu kalayini mirundi awo n'atabuka ow'ekimemeya kyapa mu nnyuma but Mayiga is a composed person wabula obuzibu naye Mayiga bwe yeeteereddemu tanyaguta banguse atya ayina engeri abayita nti muloddokayi nga yabatabukidde ku internet tomanyi n'agasiikuula abepongpongo we babanga bata kati omuntu ali epongpongo ategeera yagaye bamuloddokayi banywi b'enjaga abali ku mitimbagano be bajjamu engatto yabakolamu awo video negenda ki viral naye the thing is right now tuvudde mu kulonda isima sagala twerabiza abantu baffe nti ne politics ono abantu bano okwesembereza politics Mayiga ndowooza bye bimu ebisinga mukuba yes naye kwesembereza politics naye Mayiga nti Mayiga abadde mutufu bali bamulwanya mulinga bakolera mu nkukutu Mayiga alina okugamba nti era kingdom enotambula ne politics agenda muki mu maaso mbu politics ono nayo factor nene mwesembereza tetugyesembereza bulijjo weeri kubanga Buganda buli president ajja wano olina otuteeka Buganda kuki ku nninga yeri mu capital center we bakugaana oba tojja kukola ki kufuga so it's not wrong for Mayiga to comment on politics is a modern katikkiro mwe mwamanyira boogera ku muli mbugo simanyi ebyo bisanja byokka naye no katikkiro ali modern mbuba badani mulika tebabulingamu nabo bamuzanyiranga bamuzanyanga Dani Muliko omulabira ddala nti waki opposition abaagala federo bali bakakongoliro tulina kyomugamba but Mayiga must adjust tufunye eki ne sente Mayiga bwagenda obanja sente za Buganda mu State House nti Mayiga kako kakolagana ne Museveni Mayiga bwazireeta nti kati ate mulabe watunula lwani yamugamba jezo so it's a bunch of degrading moral behaviors tuyina decay there is a lot of moral decay abantu bakyawa abantu bakulu ki kitibwa kyekyo social economic transformation kyereeta temuba nanjawulo kiki tusuubira singa kubanga ongamba nti social media yemu ku mpaji ezigenda omumenya obwakabaka yabumenya dda kitegeeza ate nga social media yeekyatiita ekyagenda maaso kitegeeza obwakabaka bwandi bweyongedde kuyiika mu mazzi bugenda sigalawo naye nga ojja wulirako nti kati gwe tunuulira ojja wulirako nti omuntu yalwanye n'ejjunju tava mu mabaala yes bamusabula oluyikula paloni beba kende watatawo mu kingdom yes social economic transformation tewa abantu ani kyovola aba Europe west weziri okitegeera yes so kati awo tulaga tulina just kuba organized tulayo tunakhandling otherwise there is a lot of moral decay disrespect misuse of social media okitegeera nze ekirala kyengamba nti isima nti abantu bano baba bakuba kitegeeza ensi yonna tesobola kukuba nga tulina musango isima okirize tugaanye ate ensi yonna emukubye
kubanga ngamba nti abe pongpongo bamukuba abe Sweden bakuba abe mu America bakuba ne Uganda waka bakuba abo tobabalera ne Katikiro tababala abo balinga ba aliens abantu abali ku maazi naye nga complain zabo tonto zitukwatako atwogera kubalina substance Mayiga yagambye Ssaabasajja Kimuluma alaje Nadduli n'avaayo n'agamba nti kidini Nadduli tumusuubira okuba musajja mukulu amanye ebintu bino naye si musawo ate tabeera mu lubiri Mayiga musawo abeera mu lubiri Mayiga ali mu lubiri tukompeyalinge ziti alaje Mayiga kati kankubulye Faruku nze mbeera mu Sweden we nava wano nabeerako Sweden naye we nava wano sirwalangako ku alaje one Kampala wano era simayina alaje kyeki byebiki era ffe alaje tuyinza okitwalanga ebirogologo mu Luganda oba namusuna birogologo kubanga nze nagenda Sweden summertime neetuuka ebimuli ne bikola ki ne bimulisa biba birabika bulungi nnyo naye empewo bwefuuwa kuvaako obuntu obufuumuka bubanga bweru mu bbanga ogenda okukola germination awalala obulala obutubumule naye obuntu obwo obufuumuka nagenda ng'okulaba nga neetakula ng'amaziga gajja amaaso nga nkeera nga sitegeera naye bwe batwala okunzijjanjaba ne baŋŋamba bwe bamuyita pollen mu Sweden pollen yeeyo ki allergy ava ku bimuli era akwata abazadde obasanga omwana avaamu amaziga siinaho any doubt nti Kabaka ayinza okufuna ki allergy ziva ku bintu bingi oyinza okulya seafood nga takola mu metabolism ya mubiri n'agenda n'akuleetera ebiki allergy na oyinanga kazini wange bamuyita Arafat nakatuwaali Arafa nga talya ki nyama mu muceere naye nga bwe tugenda ku mukolo balina omuwa boiro naye nga ate yayagala nnyo ki piraawo Arafa yalyanga piraawo yena n'abutuka ne tumusiiga amaki amenvu naye nga alidde ki piraawo afterwards kati amulira ddala byagenda so I want to believe nti ddala Katikkiro allergy yeruma ki Kabaka but the body language of Kabaka nga we yabadde alabika newe nandibadde Mayiga nga allergy yeruma Kabaka at least muwayiriza stroke yes mu subconscious mind y'omuna Uganda kizibu nnyo okulowooza nti allergy erumye Kabaka n'akola ki n'akogga kasi Faruku obulwadde bwonna bukukoza nassu eno nga luno olwala lwazimbye Faruku ne balalujja mu wiiki 2 eno body weight sijoba okola ki sijoba oyina nze nzikiriza nti Kabaka aze a king allergy weemwesibako esobola omulosingisa weight ne skin n'endabika I believe allergy nyingi nnyo mu nsi ziva ku mazzi ku mmere ku ki nga wegambye nti pollen ava ku bimuli okitegedde waliwo allergy z'emmere nyingi oyinza ofuna allergy Faruku ng'olidde seafood so abantu bakkirize just Katikkiro kyadde alina okukola kyadde kintu kimu kiriwa yabadde alina okujja nga Katikkiro nga wanaayimiridde ne dokita ku press conference n'agamba atya okujjawo Daudi kuba kati ye Katikkiro si dokita lawyer ogamba abantu allergy they can't believe bo bamanyi omuntu waakogga atyo siriimu bamuloze kibumba yalwala ensigo okitegedde but nkugambye allergy nga zakwetayiridde abantu ba Europe basobola okunjulira baba n'abaana abato osanga omuwala ku train station n'omukwatibwako ekisanga omwana waavaamu amaaso abamu eminyira yeetakula buli waki buli wamu allergy zimalako emirembe tebannabitegeera ng'omuntu wona omugamba nti tugende for counseling e Uganda osobola ogamba mukazi tugende for counseling family bagamba Faruku agudde ku ki Katikkiro yabadde alina yogera atya ku press conference yabadde alina gamba bannayuganda Ssaabasajja bwe mumulaba nga zze ne dokita ng'akyayimidde ne wano Ssaabasajja mwamulabye olw'omubiri gwe era yayogedde nti temwagumanyirako bwe mutyo mwafunye okutya kuki kungi wabula twagala obategeeza ng'Obuganda nti Ssaabasajja we mumulabidde ate kati ayiki
ali better era obakakasa ekimuluma obulungi ono omwami anyimiridde wano yes ye special doctor wa Ssaabasajja ow'ekitiibwa nnyonnyola abantu obulwadde obuluma dokita badokita bamanyi walewembeseza ku dokita era yakunnyonnyola report twamusangamu ng'alina gundi mbulago yandize nagamba yali yagundi mbulago nekyesanga nga doctors ki report mwebale nnyo mwebalire ddala muwuliridde ddala ku special doctor wani wa Ssaabasajja nange sekamo waki wa Mengo mwebale nnyo mwebalire ddala but the speech was good but left many wondering kuba wano mu Uganda tumanyi obulwadde obukozza omuntu kibumba mutima sirimu dogo okitegeera naye Faruku nkugambye olugalo luno lukalu n'olwala lusobola okukoza Faruku ne luziba nga lwe entunuka ogimanyi entunuka Faruku ogimanyi tokoga okugga so bannayuganda njagala mutegeere temwetaaga kukozesa lulimi luvuma mayega mutikka wa bwerere omuki omusaalaba kabaka alina mukyala we kabaka alina abaana be alina bafamire memba nga bali bamusalawo ndinze bonna abo mayega tabasinga maanyi tabasinga maanyi tasinga n'abagereka tasinga n'alinnya nejjunju otadde bano baana ba kiringa okugamba nti ofuna opondo kati oba kugamba oyagala laba Museveni ne bakugamba nti PS we ye Dr. Omona nti ate Natasha muwalawe naye nga bombi obamanyi oba oyagala laba Museveni osooka ogenda wani ngoyagala laba Museveni mbwangu ogenda wani okitegedde nti kati bali balaba bajjunju b'Oluganda bani balaba kabaka informale mu time ye yeddembe ng'ali ku bibye bamulaba all the time Katikkiro mwogezi alina okwogera ekisaanidde ekiteekeddwa newankubadde nga kiyinza obutakuyisa buki bulungi si ye Kamalabyonna kyebaba bamuteekako omugugu nti sebo tubuulire era ate kati wemba nze Kamalabyonna nkubuulidde ate kati onkayanyaki Abannayuganda mutusobera nze Kamalabyonna nzize nkubuulidde kati okaaya nagwe Kamalabyonna kati gwe bimale tisi oli yampa mbimale waayi mbimaze nkubuulidde nti alaji ekola ki yemuluma gwatatuukangako wadde olaba we yeebaka gw'oli eno osansa baga nti nedda muli basawo isima tumalirize ne Kasubi amasiro amasiro mu myaka 10 amasiro gaganye okuggwa Abannayuganda abali concerned abasonde tofali bagamba ki ekigenda mu maaso kigenda mu maaso nti ate ze basonda tezakola amasiro gokka zakola biche birala zatereza mbiri endala ezeye banda mune muziwaza mpanga taggwanga kintu kyekigwerawo abasonda mu America babuuza mbasonda mmeka sente zali mpitirivu ne wano zali mpitirivu siba America toba tusibaako take zaliyo Sweden oma siba America mugulumiza nya America aba America baleeta mmeka baweza $1,000,000 amasiro mu myaka 10 twagala byo wano ku gundi omulangira aseredde tubigenda okulaba nga party tenagwemu boyita wane Kasubi tolaba ekisenge ekyo kyonna ekikomera kyaliwo okugwamulika gwowolereza kyaliwo tukkiriza there has been some progress as there has been slow work going on nti abadde siro naye ng'abadde agenda si kye kimu n'obutabeerawo ki ddala nti Mayiga ne bw'anaavaawo legacy weeri tukkiriza wano corruption ali immense ne Mayiga si yateekako emmuli okitegeera abo babadde yinze kuwaaka ate kati Mayiga akola tere naye ajja n'ababuuza ng'omulimu gukoze eki gugenda mpola Mayiga batuuse n'omukompeyali kumanga ekitiibwa ky'omusajja kiyise batuuse n'omukompeyali nti kuba luli yali nga namba 2 mu bantu ba Uganda abaganda bakubira egundi nti takyali
omanyaliwo Bobi Wine ane Bobi Wine akipikamu nti akipikamu gotokimanya akipikamu kyobola yagenze ku Catholic Church Catholic Church omanyi nti amaanyi gabadde mangi nga anti kati ate amaanyi mayiga nagayiwa ku birthday ya Kabaka mbuuza atya yabadde ya invitation buli gwe batayise toli mukungu teyayise Bobi Katikiro gwe mbuulya zigambye kyoba omanya kiri kimu ababadde ku birthday ya Kabaka babaddeko by invitation. Why Bobi Wine was not invited? Ate munene mukungu emengo kati kwetegera ati awo naye baagayiye babadde bakungu ate kuli gwe bayise oba wamaanyi waje bamise mu award Nandujja yafunye kyogera Katonda Kabaka yitawulya nnyimba ze nti mubanda wa Kabaka Walukaga yafuna ne Misachi yafuna Nandujja yafuna Mariam Ndagire yafuna kyogera bamusosola yoyo politics gwe nkugamba ate politics kikate Nandujja ali mu politics tugaba with time tojja kweteekawo era nze tano wa Faruku kati Faruku akuwandike ku kiraamo nedda Faruku amanya ntono naye muwujji wa buki wa bunyama mpujja bunyama okitegedde teweesiba ku taito gye batannakola ki kuwa awo toyinza butavaawo kasi totegera nti tebaaba wadde invitation atwadde politics gende ku gundi ku speech ya Museveni yabadde ne speech n'agamba nti COVID yeyongeddemu waliwo COVID omupya variant empya then n'ekirala abayimbi ebyokugulawo kirabika babiveeko kugulawa amabaala gaabwe ukafalu ku munsolo olina kubeera kubabba owners aba business bagule ki kye baagala ati yeno business yaabwe tebaagala bannayuganda banayimbira nsolo tutta abantu kubanga olina oyimba nakugamba business y'abayimbi erimu obuzibu mweno pandemic. One, abayimbi bayinza okukkiriza tutte ebivulu tutekewo nti bya soda mwagala byaki baagala byaki oli musiraamu nange baagala byaki omuntu wanya omwenge aba ne control era Museveni kyabadde agamba yes bakolera online epaso olabyeko nga complaininga ku bivulu kozo ne bali tebimukolera is not a bad artist siwa mabara mwasana abayimbi baffe value nenva wano nengenda ku Lavante nensanga nga sindi ayimba ayinza okumpita mu Serena nengenda nenva ku Lavante nemusanga nga atayo ajoininze Nexus nemusanga ku Edeni nemala nensangawo Johnny Bulaka nenetolola nengwa ku gundi ngolo kyayagala abayimbi sibalabye ekiro kimu nyenze kwekizo ngudde musiba ngudde mu spice nvuddeyo mba nsala akasabulanga nosanga wizo paraso olevo nosanga kalokasiita gundi nolyambuka gundi nga kirira gundi kati mba nkyala baki okitegedde listen artists kamba bulyako kino ekitumu kiyigibwa artist be Uganda waliwo abaabuuka edda babulunokke bakola ki ba epas babebe ate abayimbi mwena mufuna sente nyingi ku YouTube nyinza n'okuleta list nenkumenyera buli muntu zofuna nga tewali kivulu kyali kizikuwadde omuyimbi yekka ali affected ye Gravity ali affected yes grassroots artist wakumyalo nkugambye nakwatawo mukono addaguze emmotoka empya wakwate katosi wow bana abatidde baawano bayimba mabaala bayimba maki mabaala era ye Gravity akyagenda ekoboko tebali ku byakafyu nakola ki nakuba noyo oyina ennyimba ezigenda ekikwayi emukono oyina ennyimba ezigenda erugazi oyina ennyimba ezigenda embaale toyina yes kale tusindike pasi embaale abayimbi taina kyagamba bembaale nenga omanyi good music epasi gwayina muyitirivu tumuyita urban music bamugambanga muyimbi wa internet yes omanyi sente zafuna ku internet epasi YouTube yokewa epasi emutwalo gumu 10,000 ogwa euro mbulirayo promoter ayinza osasula epasi omutwalo gumu 10,000 ogwa euro Bamasaka Kids
bafuna emitwalo 10 egya dola 10 iyo bali bakoze concert anti kati mwechekinge mweka palaso ofuna euro 8 kamiliyoni oli mu euro gumu kitundu bebe kulu 3 kati baba complaining ki ekiba complaining sa kimu kiriwa okuyayanirwa kubayamba ki endulu ebayamba kati ebyawe tetwabitwala bayisiba uli wempita ichuli kwagala jo enduli tojavuga ate evuga kyoyimba abantu baddaka mu covid ife ne tuwogera katwayingira mu mitwe gy'abantu nze isima atambula valo paka ntindo lawe basina mitwala 5 bafanizi banteega abaka isima jango njogeredde buki this is why I'm very connected ngerinnya lyange all access every person yes tebakyayayanirwa ate covid amaze omwaka kati be baali banyunyunto omwaka nabo baggwamu takyayinza musaba kati woba toli mulungi ate muyimbi ng'olina simanyi gudulu kusinga ba B2C obwavu buba bugenda oluma gwe kati bu B2C bwe buyina ssente buzijjawa emikolo obwana obutendabika basuga mami ani ategomba ba B2C suga mami baleeta ani ategomba bulunoke suga mami ate wangamba ndikano kagondi akabeera ne rema ke kabalimu kabateeka ku pending oyo gwe baagala naye ate ze bamuleetera okulya bazijjawa omuyimbi yenna oba kitunzi you are not a private person, you are public property. So abayimbi becheki yes abayimbi mukole muti mugenda yiga okusharinga responsibility mugenda yiga ebyo mbadde mugamba abantu mbu simanyi manager mugobye nziriza YouTube channel yange notavaluinga yagizimba ojja tegeera because by now wazeewo new world order eya covid temulowooza nti waliddayo ebivulu ebikeese 11 mye neba naba bayambye ebivulu bigenda kukoma nga saawezi nya kubanga mwasetinga president ne munye mwatiisa musabba okuleeta omuyaye mbw ayagala kifo kya asi kyebakubya naye kati ne preventive measures kati eziriwo tunywereza namunate kati ate twataddeyo Museveni omulala mu bayimbi tomumanyi Sindi anti naye yakutte mu constitution ate akakiiko kawoma keyongezaayo emyaka Sindi yankubidde nagaisira nze ndi Museveni kati ekijja kijje ndi Museveni Sindi yavuze Museveni nkutidde agikutemu abadde ati balina okulonda ng'ate covid benda yakagenda kati bakaleetako andi badde bakateekamu ebisatu nga yakatuuka kakati ate nga waliwo biliyoni 2 ezikola ki ezijja naye ng'ate okulonda kuba kuwedde kati yanga isitranze nfuuse Museveni eji ate ayina abalwanyi ayina mayiko ono ne biga Michael Yangame, the president bw'aba ayogedde nti constitution bajamendingi waya lwaki mpakanya isi banena abaana baba Sindi president kutumiddeko nnyo amazima go wasooka okuŋŋaanya abayimbi ne tulaba ku mize gyabwe egy'okulya emmere kuba waali okulwana obulwanyi ng'omuntu alabika aludde olya ku makuloni kati muze yagamba nti waliwo abayimbi ebweru abatayimba na bivulu nga bafuna ssente lwaki era abayimbi be Uganda munneewuunyisa mu America Faruku mu China mu India bantu bangi nnyo abayimba nga tagendangako wadde awantu nga ne stage azitya nga all he does awandika lyrics n'agenda mu studio n'akola music ne bamumasteringa namuteeka ku stores ezituli yes bangi ngaita takuba bivulu passing gambia akuba ebivulu ndagaako baabona wamulabako ng'asaba akawunga walabako bulunoke ng'asaba akawunga ba B2C
wabala bakola yema ngasaba akawunga ngabanyirira online zireta kati abayimbi abali rigidi baviboyo tewakyali kisente kyanja kujja kuki ku YouTube simanyi gift of kaddo simanyani abo bonna mie oyo muganda wa gundi oweyo oyo yoyo mumanyi yoyo mumanyi nasoma naye matale yoyo mutabani wanko oyo ki Bishop Nkoyo nali nsoma matale mumanyi abaana ba Bishop Nkoyo yoyo omuyimbi mwana w'omugenzi Archbishop Nkoyo era erinnya yoyo alijja mu Nkoyo kati sitegeza viboyo yoyo simanyi mwakomeza mu gift of cattle simanyi kiutikaye abo bali wala okusanga buwaiki benda bwala ene time media artist ye yagale kati ono local artist webivulu era gravity nabadde nayenga ngaba bannange nze kiutikaye mubonya waaki president takimanyiko nti omusajja abadde talisted ngugambye yayingira covid before covid sindi yakyakyusa constitution amalala be mu bakiutikaye ate yaŋŋambye idea uma stock kyempye egenda bayamutwala eki so kati abayimbi nga model ezo Kiutikaye Diamond Oscar Gift of Kado yoyo Ziboyo bani awo bakole ki omutagula mabala bantu mmwe ate bala ajagala mu kira music go bagala yo walidia Jasmine wa Spice bwe buno bwina YouTube ebbala genda kuyita gwo omulenzi osanyusa ababbala ng'omuwala kyogamba ikanai pefefe busi the same man as Lydia Jasmine when it comes to bad business Lydia Jasmine musubiramu okumansula okubikula sajja ne balaba ku mpale ne bagula bia radio batta fefefe busi anabireeta Ready Banton mwagala mutta Justin yafiira ku nsi kuno naye nga yafadda living dead music so kati abayimbi bakesa alufa so kitegeza kati omuyimbi addeyo ku drawing board addeyo oyige shared wobate wasoma yiga shared responsibility nti nina media personality handling ebintu ebyo omuwe ekitiibwa ogende mu bantu abamanyi ebya online ba Bushington mulaba Bushington ayimba mulaba Bushington nego genda kalamero labe ngeri ja spending ne motoka zabo ne agatta yes wa online influencer toli influencer wa kintu kyonnango ddawo abayimbi baddeyo mwekwata abantu abali mu media bafaluku akulage ekintu obitambula bwa advert kuba kati faluku goli wano nenga nayo tochimeka kati oli expert wa YouTube oyino osoro yigiriza omuki naye kati omuyimbi akulaba na ubaga cheyini ne motoke ne yazikere nazunga kati lili pazo YouTube agigamba ki alenga yabo basobola ofuna sente lunnabe kati alina okuddeera kayeye waabwe nayimbe no mwaka sira katagenda bagula tewali kati ate nalangirira ndi Sweden mulina n'okumpa credit nalanga ndi student mwabayimbi tugenda bagula ngamba suubiza guno omwaka mu June tunatero tuka nabaga last year mu June guno omwaka tali weringa omusajja tosanga ko kumuwala mutabyevu kafaluko nali mulabyeko nakuwaga zotetegekedde nakombe no faluko walaji kati bana observing SOPs tukoleyo sample ya lunaku lumu tuwa abantu mwenna mask mugene mu bala tubaleke munyobye munyo tubawemu awa bili polisi ya fedde kamera tulabo ba mu observing tubawe Nairobi Breweries eyingize ekimotoka kyayo tubaleke muyingire tubagamba olwaleero tubawadde ne mask zizo mu observing eki banywe faluko jabbala aja gamba ekiba kibe batufa corona tufe
tumalirize ndoza ne Magogo muganda. Yes. Songa abayimbi mutegedde abayimbi ddayo ku drawing board. Dayo bano bafaluku mbapangise baka abantu bonna ba media influencers mubayite obere shared okoleko shared responsibility. Ne olifuna $10 10 oba 2. Yes. Obera awo mpola. Ebintu kati byatabuse mu musajja. Waliwo no bemmanyi baba bakajigula baba bakamuwa $8 n'akijjayo $9 n'enjala eruma abaana. We bali ne kati Kenzo agenda okujjayo sente za YouTube ngali mitwale ina nti gulawo. Sina kye antamako butabamu na sente mu nsawo omwana oyo buliwe musanga nabadde naye ku video mpale nkalu ambuza akutte mu nsawo yantama Kenzo chulie nali musanze dine sente naye zinga ku YouTube nzimanyi zaafuna ekirungi azimba aina nyumba jazimba namugamba guno omukebe gwe wali wagula wali egundi ogwakalina lema muyava eyo si nyumba ya celebrity eyo ordinary house eringa zino Lema agamba mu pressure mumutaddeko nene ya kufuna olubuto olubuto sio tumutaddeko kuba fe tubaye ekiro doctor ya mutaddeko pressure kubyo olubuto fe tumutadde ku studio fe tugamba tai concentrate nga kimala kuyimba kozi doctor na yekira abamubanja omuntu yasuze nga bamu waguru wansi kati kumachakira mu studio kati tugamba nti otuddayo netulaba gwe wange ennyimba za Lema banyabo nga wezadde zitambula tulabamu backtracker okuba yafuna doctor ne tuteeka mu subconscious mind ne tugamba kirina okubanga ekizibu lubuto ne doctor twadde tukusaba Lema muleke asooka akolenga kansiime mwongeremu emyaka emirala emeka na wakuwa omwana kansiime ne mulabe yali ku baby shower yali mbojoko awo boyo oli bali ya mulimba bulimbi teri munyankola nza kwata ntata zitwale pakwaki zituuke ddi bagabanta abanyankole tumalize Magogo yagenda okuyita bamulemeddeko gasi abo bonna bamulemeddeko bavuddeko dda bakulu banyivu bakulu Uganda Cranes eggwawo tewali Uganda Cranes teribera na vacuum newe muri designing ekira abantu 4 okumanya ompira guli wana Uganda oyo mutabani wa bebe kulu tuli baddembe muteka mu national team oyo Mbappe chichi atakoze bakola biki Onyango mukulu omanye byatuse ko Onyango nawulidde ka audio kakoze kata chikamukozi audio kakoze kata gwa bera ne Magogo Onyango ngakera ngali eyo mu sofa ze muziroji nga abasambi bamukubira nti balina obutali bumativu kuki ku Magogo omujega nga akwata simu nze sina gakolera oyo musiru simanye sendi nga akasindikirani banne babola nga bakatandika kakola ki kasaplayinga Onyango nga kyatamanyi nti you may be a good footballer but wars don't remember soldiers, they remember kings and generals. Magogo is a general, is your general. Sandy down zimwasambira president wayo yakulira kafu kati Magogo atula kuki ku kafu eya Afrika noli president wa Sandy Downs oyo jakwatira kakati oyo yali bamuguze mu Saudi Arabia esente eziwerako akadiireeyo nanyini Sundowns namugana nedda onkoledde bulungi bwona olitayalinga nja kuwa omulimu nenga kyatamanyi ti ku administration level kafu batuula Magogo mukwano gwoli president waki level ziba zezimu president wa Sundowns olwawulidde akatambi bagambye Onyango ekyamagezi oyina kimu ekyokukola to save yourself is to resign ya Rabbi era temulowooza nti Onyango yalizayininze wiringire wabadde pressure ey'amaanyi ng'agenda fiirwa buli kimu kumanyira Magogo anti professional inoba ne discipline toyinza kugamba nti siina gakolera oyo musiru ng'oli professional ne woba ttiimu ogivuddemu olina osigaza professional ethics okitegeera kati nga munenya Magogo mbu yagamba shiti football
Shitty football, yeah. Magogo ekyakirizibwa. Yes, Ferguson yakuba Beckham engato y'omupiira mu dressing room n'amuyuza wano wonna. Ferguson yatunda Japstam ku simu. The best defender Manchester ever had. Yamutundira ku simu mu Lazio by phone. So ba president boogera ebintu era mu butuufu mwasamba shitty football kuba yabateeka ku platform yateekawo buli mbeera ne mutagoba yes musambi. Kati Akamagogo katono naye gwe professional player ogamba nti sikolera musiru oyo naye ng'Onyango yeerabidde nti yali alitayalinga 2010 tichinga emyaka mpira nga gwegwo nga takubye na kuyaggwanga nga yeekyaye anyamuyamba Bamagogo wagamba beera patient bano bakochi Mutebi era Mutebi yabadde ayogera ku NTV yabagambye bannange nga tonaakyuzinga Magogo njagala ojjukire Magogo yalinga ka million yataddewo 1 million ku musambi waki wa Uganda Lawrence Magogo allowance zonna ezibakayanya by yesterday zonna babadde bazikoze eki bazifunye basubiza dola meka ate n'abawa meka institution we ziri kyoga Faruku Bukedde byonna ebintu obadde abakola ku Bukedde babawera mu time abakola ku NSSF mu revenue. This is a developing country. Okitegeera FUFA is building now. Okitegeera tetuganye nti mulimu bu hiccups. Okitegeera but they don't call for demonstration. Moso abazanyi mwenna abagenda okutuula ne mu resigning nga Uganda egenda mu qualifications za World Cup. Muyinzolowooza mukikola Magogo nedda mukikola Uganda. It will be on record nti muli ba traitor muli ba cowards temulina mutima gwa Uganda cause teri yonse esasula national team mbadde njagala teri yonsi esasula national team insi za Afrika zokka chovola banga ziswaza ku World Cup n'olaba timu nga Nigeria ne mugiwagira ng'erina ne weetuuse ne batuula wansi nti sente tezinnajja abazungu tebakisobola asooka newangula pride yeki yensi abana baffe si kye baliko kati abo bonna bali mane angule era tusaba balizayininge police ebakwate n'obakwata nti kiki tuwade tubawa sente zaffe ne facilitation tebagala Uganda hypocrites. Yes, toyinza tuula nga tugenda qualifying for World Cup no matter what. Okitegeera Faruku kyetugamba abasawo Magogo ono finance abadde azikyanga abasawo babasasula linda bamuwasa sipe ne biggwa. We cannot accuse somebody of double jeopardy. Faruku nkoze omusango ku company gyenkola bandiiminze nti gwansinga banzulidde ekibonerezo ekinsinga suspension myezi emeka nenjikola negiggwa nenzira mu position za. Are you going to accuse me that every day? Njagala okutegeeza mu nsi eziri serious genda wano Senegal olabe oba yali Senegal basasula abasambi sente nyingi ng'ebiseera ebyo balina ba top star Bakayoko ng'asambireyo France ng'akuba ne bajja mu Africa Cup of Nations. Senegal nesonde sente $10,000 ezes ne baziwa abasambi bavira mu first round bonna government yabakuba mu kkomera yabagaa mulina omuzanyo. Yes, kakati wetemuganga nti Magogo yakoze byoga nti mwasamba shitty football ate nga yali shitty. Yes, kati bataddeyo akantu bateke mu public nti omuliro gwokyani Magogo administratively Magogo has done well. Ani ali mabega w'okkuma ekintu kino Lawrence mwali kuba mpulira ne Lawrence mubimuteekamu yapike mabega eno abazanyi kale nange nabadde kimanyi kwa olwo meeting ze mulabyemu eziwere mmeka ennya naye ate we nakoze inquiry Lawrence taliyo takiriimu nnyo abakirimu ye buno obusewanyana n'aba media bano simanyi ndisikasinga mupiira babeeka ni aba media tebagalya ddala Magogo anti omugaati Magogo kye yakola abaana kino okubanga kikulu kubanga media house nze bonna aba reporting ebyebizannyo bakyali bange balina interest kati olaba ababeeka bawagira sewanyana nti senga tebamuwagira kuyitamu
kunyenya Magogo abajjemu isima kiriza anti Magogo alakaina problem yenga yes. Abebyemizannyo byonna naye baliwa abemizannyo baliwa abali active nga muno mwe bali abe batamwagala tunulira abantu abatagala Magogo baliwa bali connected kufufa Kabaka Tisewanya n'omulaba yali agala abere vice president wa Magogo wokusatu ne bamugala tojja sobola empapula zote zimala naye simbawo n'afuna delegate ogu yeye nyini Sewanya nateyeronda yes Mujibu Kasule yali ne Lawrence uchi ne mulindwa kati awo interest ya Lawrence wejira kuba mu future ayagala okudda ku bwaki ayagala kati Mujibu ajjegwe yali awadde ku vice ki president batandikirawo naye nga wenagenzo nonyereza Lawrence akiriko nnyo bali Sewanya nagamba nti omusajja omusayagalira ddala mupiira gwa ggwanga agunyonyuta bunyonyonsi bo batadde mu sente amakirabu sente zaabwe ne zifiira nayo bano bagundi bakoze zikirabu awe Katwe FC bazitadde mu sente Magogo tayagala sente meka Sewanya na ina sente zigenda mu timu y'omupiira Katwe FC era ogiraba FC golonda patroni woti yagenda okulira timu ye Sewanyana then bera mweyo okitegera Proline girabe je struggling ngira Proline be bagalo bera president baki bompira nevertheless abo bonna bagalo mpira bagusamba nnyo singani Magogo but Magogo nga abasambi nga tugamba abayimbi ekyokuba ng'olina hit songs tekikufuula administrative n'abasambi balowooza nti to claim tufufa you must have participated in what which is not Magogo is a good administrator nti ku Magogo at least kati abasambi bafuna okukayanira ku sente eziri mu millionaires twasamba omupiira ffenna twalina ebirooto nakati nkyakuba ogw'ekikulu okugera fit tetwafuna ku sente twalinda abazambi baffe balabikeko ku DSTV mu tournament ey'amaanyi Magogo akikoze so eyo milestone nene ne boleta buli buniti guliti buba maina cause twali twakomogena mu Afcon mu 1978 nagenda emirundi emeka najitwala ate twakoma genda yo nainga abantu kuno bala abantu omupiira gwaffe sidimulanga edda so omupiira Magogo agukoze naye waliwo ebimukubyawo waliwo ebimukubya as a human being ya administrative person structure zizze omupiira abantu balina great interest ne wala fan base nga tugendo sama omupiira today abawala abato edda abawala nga tebaagala mupiira but he has put the game up okubanga buli muntu ajina kama tu tumuwe kuba abantu abalala bagamba nti eno MP atagala beere eno fupa president kati ebintu binajja bitabika mu politics kati era kye kimu kati ate Sewanyana gwe mwagala Londo already MP ate wa opposition wanupu kyokka golooza government nsiru ekwate ekitongole kye bayita Federation of Football Association siweki erimu abaana abato across country tugikwasa Sewanyana wanupu otandiko okozesa omupiira gwaffe oyitenga bulenzi bunno muddeyo mwogerenga bemukola ku bafu siya tugenda oyisawo Magogo wagenda obeera enkwagulo naye tujja tuuka mu biwundu tuseemu omunyu naye vaayo obwaki owafufa alani mugambo bwa president bwa fufa bulinga bwa road mayor yegezi ategera obwa road mayor kyeki abo bamanyi lukwago ku bwa road mayor mutwale kati lukwago ku bwa road mayor lukwago ku bwa road mayor mu Kampala ye Magogo mu fufa so isima nga tumaliriza Magogo emupira agulongoseza oba obulamu in fact Magogo tumukomyewo Magogo akoze bulungi nnyo okusembera ne mu parliament abere ku committee za sports tuyanza tugende ku retreat nalabye abemwe bali Kyankwanzi Bobby Wine nopo eri Jinja wa eri ku Crane hotel yabwe eyo retreat eno muri muki Kyankwanzi ye muri kubicheyo tuli mu orientation waba MP abapya Dangote jali agenda basomesa Dangote yagenze bamuyise government kukana akatabo president yakasoma
n'abazungu bangi nnyo ekyewuunyisa abali mu kusoma akatabo kano bakubira Miss Kigundu naye ffe Abannayuganda ate tetukola ki tetukasoma mikwano gyange giri mu America janga njiteremu order nembaga Amazon nenkubira muganda Dangote ereza link abantu banzita yes Amazon kwekali kati bamutumiza president okumala osoma mu katabo kano si wa byabufuzi naye to orient new members mutegeere mulabe ku bantu abali prominent muvudde mu byalo nga muddugala gendo layo ku mwana omutaatu kula sente zimuunyako ng'ate mukakka mu mugonvu kyasoosa ye Katonda amanyi okufumintiriza atuula wansi naawe obudde nakkolera akatabo naga reasons as opposed to physical force jali orientation je tulimu so litu kyegenda masse jinja namwe ekyankwanzi mukikwasaganya bagala kwepima tulaba live 7 wabageno kogera neggwanga simanyi nange ngenda kukola live balowooza nti simanyi olabisa mu 7 nti online anti bulira nti mu 7 tulanga bamakinga mu 7 abadde n'abantu 3 5 baba ina abadde n'emitwalo 2,15 ne basanyukira ne beerabira nti Museveni a communicating mu all airwaves okitegeera radio TV Twitter ando abo bonna gye muli abaayo kati goyinza oseka nti Museveni mumulabisiza ina abantu 315 social media mumuinako emitwalo emeka 2.5 sikyekyo now that's myopic first of all Museveni ye joli kabaka ku internet azena afuna ye 3 gwe tubulye ku airwave ofunye eki radio station zizonna mu Uganda zonna zabadde ku nezi TV zonna zali ku Museveni kati gwe tubulye abantu abali nakapipiriti nakabruku Paida Yumbe Lusere Isingiro Ishongololo Lukunjiri Kisolo Manafa Yumbe wane eyiganga oba bakuwulidde Paida wali social media network kale social media je ne network live ebera ya sawa namba waliwo omuntu alina data ku biruze baleso agalaba live ya abo bonna muogera na ba diasporarians Abannayuganda bawulira Museveni. This is why people abroad are very angry. Banyivu wane bya revolution byagwa byakalulu mbuli abantu bola bakubya kalulu babuloga bawa bebweru bali bamanyi kuluno kikola ki kigwe banyivu eri Bannayuganda badda kumputa ensike muwogo ludo batambula dabo babino okumanya Museveni ye president sikekyo mu public domain but abroad nga wobere exposed ebintu babira ba differently ate ba feedinga ku YouTube kati awo ne bagaininga a lot of momentum discussions no doubt nti bantu babategeevu balabe ensongo singa kuba na Uganda bawa kati awo tesanze so retreat egenda mu maaso banasasula balina sente ze hoteli izo nawe ensonga nafu tobe uli ankonti retreat yawedde nenale mutebera ankonti nambo basagala bajibanja ebintu bya pata bizibu ojja kulaba nga tebasasudde hoteli nendowooza nti ekiri mu kukolebwa kirungi ekyaki okwata balida abapya ne muba orientation abagamba babe yenyini yavuddeyo dadaga they are bribing our newly elected members. Retweet abotena kyebayamba gasiya retweet eyamba ideology gundi parties abo balina ideology anti uliriza kati retweet bagishimyemu kinga banavaayo mu retweet ate abamu kubo bagenda wagira kadaaga kati omugaso gwa retweet gwaki olwedde ne muli tutali mu begayirira bambi temugete muva ku mulamu tewaliyo nti bagoberera ideology listen ekyankwanzi tewagenda vayo muntu awagire DP ekyankwanzi they may disagree but in end gwe bagambye abali ekyankwanzi bonna bagenda yirawo olanya
niye bataliye wolanya bajayirawo Kadaga but they will never give Semuju. Do you get my point? Kati government retreat y'abana aba Nopu Gasia kubanga already half of their members but supporting Kadaga. Owenarem. So what are you retreating about? Nti mwogera way forward. Way forward ngati mugena jiva munga as speaker nonda Owenarem. The moment you go for retreat kitegeze ebintu ebi. Bibiri. Kuyigiriza abantu fundamentals za pato ya mmwe. Ngenarem patriotism, simanyi pan-Africanism, toyimanyi mbozi za Museveni. Hakati ebyo ino bimanya, omanye values, omanye otwalote abantu mu retreat nga toyina disciplinary committee. Kati Bobi Wine yeye nyini yetaka disciplinary committee. Yava muyizi we na wagira ba opponent ba member ba opponent waffe mu campaign. Wemba wa Nopu. Kadaga yume. Mwamutwalako mu disciplinary committee. Kati naita ina bwatwala abantu bagenda va mu retreat bawagire Kadaga cause bayinayo president. Okitegedde politics akola wato kati gwa Bobi Wine onogamba oti Joyce baagala nti towagira Kadaga ngate go wagira ayume ekoboko ngali mu parliament. Onogamba oti nti Hilale Kiyaga kumasa n'obwavu obumuliko simanyi Solo Kayemba okiwulira simanya Rosias nti ojabagano wagira Kadaga ngatete wabateeka mu sente mu kalulu wabalimba nti ziva wa Bill Gates ne Secretary General Lubongota nizitajja gwa abasponsoringa nagambe ya sponsoringa Kazibwe Bashiri nenkugambe ya sponsoringa Derek Nyeko Sudiru ya sponsoring Wema Chindi oyo ngayagala kujjayo bali abali kukosase bali bagenda musuze bizimbe bina Kazibwe Bashiri atani ya sponsoring Sudiru akube munyagwe ekigwo kuba munyagwe yali ku chairman wa kosase nga buli sawa ayita Sudiru mu committee ne bawa Derek Nyeko akube Ibrahim Kasoze ekigwo kati kosase njerere enetuladi tulinda mpya Sudiru yabawina okitegedde kati siwo yayambala bwambazi kale eyo era nga olaba independent bagenze Kyankwanzi okulagirawo nti bo bali NRM leaning cause NRM yayina big wings ezitagala Museveni ezirina ki sente kati just imagine nti omusajja nga Kuteesa choza taina interest NRM yeteekawo opposition egendo bao chovola bantu FDC balino jiwamu amazzi kuba FDC yatambulira ku principle era abantu bangi abakulosinga ova mu NRM ogenda muki Salamu Musumba simanyi Mugisha Muntu people of high abalabikako Nopu teyina bantu beyaleeta yajja bujja piteni nenunu nti obusomye mu FDC nezenu Nopu tekosanga ku NRM. Have you seen members of NRM who crossed to Nopu? Nabayondoza Nsamba eka. Honorable Nsamba. I don't know no yali gundi wa. Mbwata kamata yaddayo dda mbwata kamera yayita mu NRM. Nyambese manya waliwo wago bayita Tinka Simire. Tali mu NRM yaddayo. Kati nkubulide nti banyunyunta FDC. Chovala FDC leta Semuju Nganda ebalabise nti ba amateur mu politics ate bali greedy for money. Kati Semuju Nganda ebyapeninga ejinja abenarem babirina ate nga hafu ba agent baffe hafu abali ejinja kuga Joyce bagala wagira Kadaga kati go wagira to mubuli ebyabadde omubuli naye mubere ne sente za hotel eyo mumanye ne nanyini waayo company egamba ki company emirimu tuyina era tuwa abantu emirimu just tukyalakinga munga womanyi transportation I'm working hard ndabe nga ngulayo drone katonda ofune drone natanso gisasulako akabanga naye ya bay naye kati siri wala nnyo mbuzaako miliyoni nga 25
abo nawe batya nina kampani ng'ombulira muntu aludde ku internet nga simanya akwata mu mmere aluuta makoloni simanyi ebyo bye tulimu ffe. So watandika ogisasulako? Natandika mbuzayo $25,000 ngisuubira mu weeks nga 2. Man kyakabi. Naye nga Faruku we bali kusaba mwana omusajja yangamba ya $65,000 n'endowooza ningaba nanga ate mu kifo ky'okugula poloti nsoose emmotoka naye kiri justifiable. Emmotoka yatambuza abakozi si yamalala era nga woogiraba ijja kuba eriko ebifande byayikyuli. Olwo tukulage ku site tetukola tulina EMI egenda kuggwa tulina kati gye tukola kati nja kutwala wano ku y'okumpi eri Kawuku ng'okkirire wa Jamisi no break ngafe wali wakayanja awo ninawo waliwo ne gye ninawo n'ekitende na ne ba student bange alhamdulillah abantu batuwagidde kampani yange y'abantu naddala ba mu diaspora beba jikuza nanga isima tukuwereza gira isima agula element kati walayo ku baana bange tonna balabako waliwo yangambye kwange yangamba akuwe ebyuma mwakwatagana twakwatagana jja okitegeera so mu waliwo abalala jjana ngambe isima nalese kati waliwo yatuwa ebyokunnyindo bigalubindi ebyokumutwe gambutusiza white abaana bamanyi ani yanda banga nzija n'ebisatu nga kati drone njibuzaako 2 mwezi